gwe ofuka kubuliri kanyanyi kera kompora kanyanyi ofuka kubuliri kaye ko mazi kazeno kakedane ka juice kafuse ko mu juice gwe kawadde kibane gwe gratova wano kanyanyi olimba ofuka kubuliri gura mubisi gura guno mufariso mubisi ofuka kubuliri soko veo genda wamwe tebakera abantu budde bwa kumacha kibonekana kana bakakurizawa gende wamwe ofuka kubuliri genda karabe kikaba kati kana kabadde kanda bisiza kana habo abaki bukera abantu kogera bogezi kajya kazungu kanywanyi Yona omuntu arabinaka nakana katochimye chiwana kanywanyi byogeza ko kumazima chichi ofuka kubuliri gwena kana kankira wano ka Sofia kankira no kikaye kubuliri wangu ji ngounya kochi guno musuro gounya ko ulire se musuro guno gano gounya kochi kana bakuyikiriza kunya ku bantu temuri musuro muno guno just kana kamfide toraba kanjide bundi juice Abdu ngato muita kochi akana kike kanjide juice anti funa chompa simugamba kana gwe okurida kumyaka gino kyagara bintu bya bantu ba temwami Abdu anya kumpenduride kumacha kuno oje wana kana ngomitira ki temwami Abdu mwana gwe nkegayiride bine bintu bireke bikususe kampite mwami Abdu ngomitira kochi yone kana kabadeki nange umuntu arabino mwana mama Brighton ki kana umuntu arabina mu kachiga chichi wama mwami Abdu ono ali kugamba mboera Sophie ya muskidi orimba mwana gutogera bitakwatagana kanywanyi ewo watonya wama Sophie yazekewa si musuro Sophie abadde chati nafuka Sophie yamufukide agambye mwana Sophie yamufukide omuntu arabine gwende sekanga yebase kanywanyi ori musajja munana kanywanyi bikwate empora omwana akulabye ekkiriza kanywanyi olimba tena kiyanda biyo ate sabaluleme kutuuka ku maama we birwa ogambye mwana Sophie oliko kizibu kuna temumara gogera yogera bintu bitakwatagana nze ni musajja mukuru sani yafukide buno bwana bijja buzunga kuno kukyalo bula kawe wayeko bine bintu banjiride bintu nze badde kyebase mukulu munanga afuse ku buliri agamba muwala waffe yamufukidde kampite mama wange oyo mama waina kuna karacha kukyalo ita byaki gano mazibuzi nange so kuje kija kanywanyi yafuse zenda bino kura bino kanywanyi yafuse kuri bino si musuro kanywanyi kanywanyi gano mazibuzi temumarago gasikabuzi kanywanyi wamaze mbulira yafuse kuri agambye atya yagambye Sophie yamufukide wanji Sophie na mogede soko suka wamakanywani situka kuno si musuro goto unyako kuno si musuro kanywanyi olimba nnyo bagwe kanywanyi olugudde kono mukyala kanywanyi kubuna buli wamu wamaze mbuli amazima kyekikuyikidde just mazi wanu watonyaze radio badeja kubanga tenatonya kanywanyi ono surwe wokumacha ani surwe buno busure tomanyi guno musuro radio badeja yo buliriwo obuli nani babisiwade katimuzizayo buza netulire kanywanyi tonafuka sefuka kubuliri leta omufaliso tulabe mfaliso gureke mu nju gubere neda kanywanyi nze wamanze ndi munno bano kanyingire munda nze ndabeze mbakakasi mukazi gwe tomfasa musulu mukazi gwe njagala ebintu bino mu bitware nga biri serious mugayenda mutwana mugaruke mugaruke atenze Anita yimbira yo kanywanyi akayimba
Shame upon you, Abigi Kanywanyi. Oswadde nnyo. Jangu tugende. Kanywanyi. Musajja munange mbuulira obubadde. Tebitunga bino Ati nze nagambye tolinga kakazi ako kujja. Nakugambye. oyise waneno oyise wana akana Ate nze nkayise. wandise busi mufo kyokunsekerera obusekere Naye akakibe tubireke tusaze okushesha magezi. simusango okushesha sinze nsoose Sinze nsoose naye oli musajja mukulu. Obonna bulwadde bw'amaanyi. mufo kyokungeyo obugya museke busisi mazima ddala Eddagala lyangu. Eddagala lyangu. kati omusajja omukulu mazima ddala nokera bugezi Eddagala lyangu. ate sinyo waligambye nti oba nnyo nentamira sitamira Weekanga ofuse. nagikira ndaba ndi mubisi bizibu Tomala kuloota. Abudu. Kanywanyi. Eryo eddagala lye mbadde Nze ngenda bangambye. ogalonze wali mu kkubo. Bangambye. Nze ndi muno Kanywanyi. Bangambye mu amatooka amabisi. Mb'olikwata n'olikubako booti. gana amatoke gakora ganene Gakola. Ate nga Oli mulwadde. omukyala omukulu. Kwata Abudu. Omusajja munno muwe eddagala. Kanywanyi. mazima ddala Kanywanyi. kati mama Brighton ogambye waki Ate nze mugambye. ebyaliwo ne mama Brighton wabimanya Ate nze muwala we omanyi yazaala akawala kamufaananya empisa. kati mazima ddala nkujjanjaba oba nedda? nebyokwasa byagaana Nkujjanjaba oba ate nedda? nzijanjaba Nze nkujjanjaba. nzijanjaba koki Kati mpite mama Brighton akujjanjaba. kale bigere wano kati nkola nti Anti olina okugjamu empale. nonkuba Olina okukonako emirundi 3. Buli ttooke amatooke 3 emirundi 3. denzi Wallahi ya Mungu togera kuddamu kufuka ku buliri. onkonera kwa ne batuyingire mu nju Tuyingire mu nju. ndi bubi Tugende. nawe bintu temubikwatanga serious Naye omufaliso sooka ogugjeyo. Omufaliso sooka kati abantu ogugjeyo. basaasaanya. Tebaliiwo. tebaliiwo Bayagala bamale kujja. Gujjeyo. Yangu osanze ngenda ku muzikiti. tebajjayo abalaba nga balaba Sooka ogutereze bulungi naawe tegujja kkalaawo. Sooka ogutereze bulungi. Kanywanyi. Ogutereze ddala wa mama Brighton. Owedde. Nja kusabula bino biti byoyanika wano. Kitoyanika wano. Genda oyanika eri. Gitawo. Oyanika n'omusulu. Genda oyanika eri. Kanywanyi. Nja kusabula. Kanywanyi. Teeka ku baakiri akakazi kaviire. Teeka wano ku baakiri waggulu. Akakazi ako si kangu. Ate nja gamba landiroodi oyanika ku bbaati. landiroodi namuwezize tabanja Tugende nkujjanja naye onampaaki. tujja kwebala tuli basajja bakulu mazima ddala Wano we nkugamba ompola ebijanjaalo. tujja kulaba ebijanjalo Ola mama Brighton kati yakuyeeya. mama Brighton omuleke ensonga tujja kuzimaliriza tumalize Kati ngenda kukoona bwenti emirundi 3. Kale tugende. Kati awo kiwedde. nenkya nyongera nenkoonako Enkya woofuka ku buliri ng'omanya seeka muyaayi. kale seeka Eh, yongera okunsabira naye n'ekirala ezo engoye toddamu kuzambala. kale Owulidde? yongera kunsabira ku ddwa Nze eddagala mbanga nalyo. kale tekiina buzibu kale seeka Shame upon yekaana you. gwe emyaka gyo gisuse Ofuka ku buliri. kati kenokatunuulira Ofuka ku buliri. Vaayo. nga nvayo ddala Laba ofuka ku buliri. negwe Shame upon you. I'm telling Abig you. Kanywanyi. gikasomerawo Oswadde kanaakaana nnyo. biki byoyogera Ati ofuka ku buliri. yesema poniyo laba noni kamani na luzungu genda gwe Ofuka ku buliri. genda Celebrity track.